bisantobio tutu no mama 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 tubaniriza mu kitambiro kya bizonte kya leero. Yefe bizonto bya mwebina ebitayina ya detondo lya magezi ne boli tubikulo bwongo no buvja kuno no buzza kulito lisanga mu kagezi ya de tubategeeza nti tuwagirwa DT solar and CCTV camera basangi wenansana mumbera ye bya solar eje tukuzigiro gende osobola kuba munango ofuna ebirungi ddala mu kasalozi ya CM vubuka envumulo omuvuko wa people power agenda okufuka omubako wa Lubaga sausi kale tubategeeza nti mweberere munga kisera kituuse mu muyiro obululu wa magwe abakiikirire abafumu n'abalamu nammwe abakyatambula naye nga mwafa sabazonto tutwale maaso n'ekitambiro sabazonto ate nga tuli sexual domati we are okay Uganda etandise okutuwomera kubanga buli lukya ebaamu ekipya ekitambiro ky'olwaleero kyakusomesa n'olwekyakagoma mu nzikirize nkawummuze nako weewaawo sabazonto sabazonto we are okay Jenny Ruth Acheng bannange twabagamba nti covid ali wano era ne tubakubiriza nti mwambale masiki mubike kugamwa n'agayindo gammwe nti covid mungi wano kuba mungi sifa twabiya wabijja ku minisita Jenny Ruth Acheng twagudde we ekigo be twamulabyeko ngali mu bantu nga talina masiki ne twebuuza nti minisita abadde atya tubanga tuli wano nga covid yaweddewo minisita Acheng yabo va malala kuna masiki obike ku nyindo sabazonto ekitufa kimanyi ndi covid mungi wano ale bana Uganda muli omutyeyo basababu msabe nga musabye gwanga temuko mawo musabye abali kulembera muba temuba manyi katuba bajukize tukimanyi muli waka ate n'abaana bamwe tebababuuza bino nga namwe temubimanyi abaana mubagambe nti mwami Yoweri Kaguta Museveni ye pulezidenti waabwe bamusabirenga kwata obuyinza mu 1980 katufugira 3-5 ate akyatwaza kale bamusabire kubaye mukulembeze abaana mubagambe nti jeno eri tumwine yakulira ebyokwerinda ekyo kifo kya nkizo n'olwekyo bamusabire katonda amuyambeko sabazonto abaana mubagambe nti adumira amagye jeno muhozi tetugamba muhozi oli naye ate n'oli naye mumusabire nnyo kubaye muwabuzi wa pulezidenti asooka kati bamuhozi babiri bombi mbasabirenga twakamala bana Yoweri Museveni eri tumwine ne bamuhozi babiri tusabira bantu abali mu bifo ebitufuga mutukwate bulungi tusomesa abaana bamwe kusabira bakulembeze kale tugende mu maaso mupolisi waliyo afande wa fojola mukakasa yaliyo fe kwe tumanyi ate sabiti muzeyi oba tukyogere tutya nti sabiti muzeyi asalawo kinene mu polisi kale mtu mugate kubali naye tumusabire tugende mu makomera eyo waliyo byabashaija sabazonto mugamba abaana bamwe nti mwami byabashaija yakulira amakomera abo baweze mukaaga abokusabira kubabe bali waggulu abaana mbagambe yakulira CMI Abel Kandiho naye no wankizo nakulira SFC yeje musibirungi tetubagambye birungi tugambye
ebirungi abana mu bagambe bakwate ebintu bino twabakaba wabameka bachi ali munana mwami yoweri kaguta museveni eri tumwine ne bamwoza ababiri sabiti muzeyi ne byabashayija neje musibirungi musomesa abana basabira abakulembeze abana mu bagambe nakulira iso yekaka bagenda bamugate kubali bizonto sabazonto yeba musabire ali mu kifo kyankizo bamalo okumutegera mubatwale mu Bank of Uganda bagamba ajikulira ndi Emmanuel tumutebire bagamba ntio mumyuka we yabadde mwami kasekende ye contract ya weddeko teyazigwa bujja abana mu bagambe ne case mu akanizi ye permanent secretary wa minister of finance ye mumusabire ali mu kifo kyankizo akaba wabameka abo 10 nomu abakutegwa ngalino abalino okusabirwa abana mu bagambe bategera abakulu yakulira byokulonda ye Simon byabakama nakalulwa kaddako yagenda okukategeka oyo bamusabire kuwo mulimu gwe munene kati sako eribweti eyaki sabazonto eyakalulu kano jituwe tujibasome sente zitegeka akalulu ziba wa mutebire ne bazi wa byabakama nategeka akalulu muhozi ne sabiti ne bakakuuma kati nga tumwine wali alinze byabakama alangirire awegwa balangiridde obukuumi what a nice sako tuli mukusomesa bana bayigo okusabira abakulembeze abaana mu bagambe nti akulira iwala ekitongole ky'emisolo ye mwami musinguzi sente yazikunganya ne zigende wa mutebire kale bamusabire akunganye eziwera akulira ebyenguudo ye Allen Kagina nakulira ni SSF ye Richard Byalugaba sabazonto leero tusazeewo tukolebwe tutyo engeri abaana gye batasoma tubasomeseemu bayige ku bantu abamu abatambulirako eggwanga lino tetulina makulu malala temutuwanda bigambo twagadde kwebaza bakulu abo betumenye okusaba abaana batandika okusabira abakulembeze Uganda eno nene erina region ez'enjawulo waliwo North eyo ye Bayo Piyo waliwo Central erimu ba Kenya waliwo East erimu ba Isabirie waliwo West erimu ba Mugisha abaana mu bagambe nti akalulu abo bava mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era basalawo kinene sabazonto ebyo byebya leero leero gubadde musomo abo tubalese leero kuba akalulu katuuse yabakama agenda kutegeka nga mutebire amuwadde sente sabiti ne muhozi bakakuume nga tumwine yetegereza byabakama alangirire nti Museveni awangudde oba awanguddwa bwaba awanguddwa tumwine amugambe vaako singa aganirako byabasajja amusibe tolaba nti bisaana kusabira kituufu nnyo ekyo ffe tuli bizonto era tutegeera tudde ewaffe tusomese abaana baffe basabirwe abakulembeze namwe mukole mutyo kale mubeere bulungi mweraba kanonda akagoma kange londa akagoma sabazonto.